9:23 agamba bwati n'oluvannyuma tugende mu Barumi 10:17. Marko 9:23 agamba bwati Yesu n'amugamba nti obanga oyinza byonna biyinzika eri akkiriza. Amangu ago kitaawe w'omwana n'ayogerera waggulu n'agamba nti nzikiriza, saasira obutakkiriza bwange. Awo Yesu bwe yalaba ng'ekibiina kikuŋŋaana mbiru n'abogolera dayimooni n'amugamba nti gwe dayimooni atayogera era omugavu w'amatu nze nkulagira oveeko tomuddiranga nate n'akatono. Awo dayimooni yali ku mwana n'akaaba olwanga omukaala ti awo n'akaaba. Dayimooni ono yali ku mwana agamba nti n'akaaba n'amutaaguula nnyo. Dayimooni n'ataagula omwana n'amutaaguula nnyo n'amuvaako. Omwana n'afaanana ng'afudde n'okugamba abalala bangi ne bagamba nti afudde. Date Baluumi essuula y'ekkumi. Baluumi essuula y'ekkumi olunywa 17 nalwo lukulu nnyo. Agamba bw'ati nti kale okukkiriza kuva mu kuwulira, n'okuwulira mu kigambo kya Kristo. Mukama waffe Yesu basube nti okukkiriza kujja nakola ki? N'okuwulira, n'okuwulira ekigambo kya Kristo. Taata Katonda omuyinza w'ebintu byonna, ebigambo bino bye tusomye Mukama bya bwesigwa era bya mazima, bigambo ebyava mu kamwa ko. Byewagamba nti tebiridda gy'oli nga byereere, birikola ekyo ky'obitumiridde okukola. Taata tulaba ng'emikisa gyonna wagiteeka ku musingi wa kukkiriza. Wagamba nti ebintu byonna biyinzika era kkiriza. Era n'otutegeeza okukkiriza kujja na kuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda. Mukama otusonyiwe wonna otwonoonyere, otusobeza mu kulowooza, mu kufumitiza ne mu bikolwa Mukama. Era tusaba Mukama otwongere okutujjuza Omwoyo Omutukuvu, otuzzeemu amaanyi. Era Taata olukuŋŋaana lwonna tulukukwasa bw'oba oyogera era oweereza gye tuli. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo tusabye. Amiina. Tozi muyinza okutuulako abali wano. Mukama abawe nnyo omukisa. Mukama waffe Yesu yebazibwe nnyo. Mukama abawe nnyo omukisa. Ab'emikwano n'abooluganda abawuliriza, tukyagenda mu maaso ku kigambo ekyo eky'okukkiriza, ng'ekigendererwa kwe kuzza abaana ba Katonda obuggya mu kiseera kino kye tulimu. Wakati wa kaakano n'essaawa 3 ja kuba mmaliriza. Jjo nakoonyeeyo ku bigambo ebyasoose eby'obunnabbi okubalaga ekiseera kye tulimu. Era ne leero nina kye mbategekedde nga kwe kukimanya nti COVID bwe yatandika omwaka oguwedde, tugambibwa nti yatandika mwezi gwa 9 mu China, naye Abachina ne bakikweka. Naye mu mwezi gwa January nga abantu batandise okukunkumuka ng'ebiwuka mu kibuga Wuhan. Kibuga ekyo kinene kyenkana nga London obunene, kirimu abantu obukadde nga 13. Abantu baalabibwa ku nguudo nga bakunkumuka. Simu zino eza smart basobola, abalina simu eza smart basobola okukwata ebifaananyi live ne balaga ensi yonna kiki ekigenda mu Wuhan. Naye ebyo byonna bwe tutuukira mu January ensi etandika obbiraba, bannamawulire batandika obbiraba, China yali esazeewo bisirikira. Kiseera ne kituuka nga bakyasobola bikweka, nga bwe kitali kyangu kukweka njovu. Waliwo kitali kyangu kukweka enjovu, kizibu okugikola ki? Okugikweka. Kati Abachina ne bakkiriza, naye mu kiseera ekyo kuva mu mwezi gw'Omwenda okutuuka mu January we bakkiriza nti balina obulwadde, n'okutuukira ddala mu mwezi gw'Okusatu ensi yonna bwe yagolokoka n'etandika okuggalawo ebisaawe by'ennyonyi abava e China obutagendayo, n'okutandika okuggalawo ensalo za nsi zaabwe abava e China obutagendayo. Abachina abawerera ddala obukadde 7 bana okusingawo baali bamaze okubuuka okuva e China nga bayita mu kisaawe ky'e Wuhan
ne basaasaanira ensi yonna. Era mu kiseera ekyo mu mwezi gw'okusatu gwatuukira, China nga ematizza ensi yonna okuyita mu kibiina ky'amawanga amagatte, World Health Organization. Kirwadde kino tekibeeraliikiriza, temuba na kutya konna, mutuule entende, tikubanga tekiva ku muntu ne kidda ku muntu. There is no human to human transmission. Nti tekiva ku muntu ne kidda ku muntu. Naye bwe gwatuukira omwezi gw'okusatu omwaka oguwedde nga kyeraze nti China yali erimbye. Obulwadde bwali buva ku muntu ne budda ku muntu. Human to human transmission was going on and so rapidly. Obulwadde okuva ku muntu, akawuka ka COVID okuva ku muntu omu okugenda ku muntu omulala kaali kaddukira ku mubiri. Then amawanga gonna ne gatandika okuggalawo. Naye ani yawa ekiragiro? Ensonga yange si China. Ensonga yange si China yalimba teyalimba, yakweka teyakweka. Naye ensonga yange ani yawa ekiragiro ensi okuggalawo? Ensonga yange weri China si yawa ekiragiro. Kyali kibiina ky'amawanga amagatte ekikola ku byobulamu. Kibiina kya UN ekikola ku byobulamu ekiyitibwa World Health Organization. Kyekyawa ekiragiro nti buli nsi baggalewo, tewali bantu kutambula. Era tulaba tugenda okuyitira mu mwezi gw'okuna ogwokutaano gw'omukaaga ng'ebibuga tubiraba eby'ensi yonna. Quebec mu Canada, Ontario mu Canada, London, Singapore, bonna nga baggaddewo nga mu bibuga temuli bantu. Ng'ebibuga byereera, abantu bonna nga beggalidde mu nju. Ebiragiro kwambala masiki nabyo ne biyita. Era ekibiina ky'amawanga amagatte wansi wa kibiina ekikola ku byobulamu ekiyitibwa World Health Organization. Kibiina ky'amawanga amagatte kye kiwa ebiragiro, ensi n'egonda. Teri kutambula, muggalewo ebisaawe, muggalewo ebibuga, abantu babeere mu nju, abantu bambale masiki, abantu banaabe mu ngalo. Kibiina ky'amawanga amagatte. Kaakati kukuno omwaka gumu n'emyezi emeka, n'emyezi 3 bukya kibiina ky'amawanga amagatte kirangirira omuggalo. Kati ensi ne zitandika ng'okuggulawo oluvannyuma lw'ekiseera ky'okulaba nga ekiwuka ekikoze ekisiriikiridde. Ne basigaza kwambala masiki, nakunaaba mu ngalo n'okwewa amabanga. Naye obulwadde bukyagaanye bugenda mu maaso. Era ensi ekubibwa amayengo. Ejjenge eryasooka yatandika mwaka guwedde omwezi awo ogw'okusatu. Naye oluvannyuma ensi yatandika okuba amayengo ag'obulwadde ago agaddako. Amayengo ag'okubiri ge bayita waves. Ejjenge eryokusatu. Kati wano mu Uganda tuli mu jjengo lyakubiri okuva omwaka oguwedde. Naye lino ejjengo lyokubiri lirese abantu bonna nga kakati tebakyawalirizibwa kwambala masiki kubanga beerabiddeko akawuka kye kakola. Bantu balwadde, abantu bali mu mayumba, abantu bali mu malwaliro, abantu bafudde. Tubisoma mu mpapula z'amawulire, tubiwulira ku rediyo, social media zonna zijjudde balwadde, bafudde, bali ku oxygeni. Ebyo byonna tubiwulira. Tufulaba naye ensonga enkulu mu byonna nina kyendaba kye kino ti waliwo amaanyi n'obuyinza abantu bwe batannaba kutegeera obuwa ebiragiro kaakano ensi yonna kwetambulira. Waliwo amaanyi, waliwo obuyinza, waliwo eddoboozi eriwo ebiragiro ensi yonna kwe bitambulira, naye nga ddoboozi liyita mu kibiina ky'amawanga amagatte. Ekibiina ky'amawanga amagatte ekyobyobulamu. Kifulaba naye tutunuulira mu byawandiikibwa. Otunula Danyeri essula y'okubiri, tulaba obwakabaka obw'enjawulo obwafuga ensi Mukama waffe Yesu nga tannajja. Era tulaba obwakabaka obw'enjawulo obwali bufuga Mukama waffe Yesu bwe yajjira. Twongera okulaba obwakabaka bwa Roma obwali bufuga Mukama waffe Yesu bwe yajjira.
waite emyaka 4 okuvannyuma lw'okuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu, emyaka 4 obwakabaka obwa Roma ne busaanyizibwawo. Abasajja abakambwe abayitibwa barbarians oba vandals abatamanyiddwa n'okutuusa leero gye baava, baalumba ekibuga kikulu eky'e Roma ne bakyokya omuliro, obwakabaka bwa Roma ne busaanawo. Naye mabega wali obwakabaka bubiri obwa Roma nga tebunnajja, kubanga obwa Roma bwali bwakusatu. Waliwo obw'omutwe ogwa Golodi okusinziira ku ssula ey'okubiri ekitabo kya Danyeri, era obw'ensolo eyasooka gye tulaba mu Danyeri essula y'omusanvu. Obwakabaka obwo bwasooka bwe bwali obwakabaka bwa Babuloni wansi wa Nebukadduneeza. Bwe bwasaanyizibwa bwafuga ensi okumala ebbanga, kiseera ne kituuka nabwo ne busaanyizibwawo Abameedi n'Abapaasi. Abameedi n'Abapaasi bwe babusaanyaawo wansi wa kabaka Daliyo, obwakabaka bw'Abameedi n'Abapaasi ne busikira obwa Babuloni. Kati obw'Abameedi n'Abapaasi mu kifaananyi kiri Danyeri mu kirooto kya Nebukadduneeza mu kifaananyi ky'omusajja bwali bwolesebwa mu feeza, ekifuba ekya feeza n'emikono. Then ekiseera ne kituuka obw'Abameedi n'Abapaasi wansi wa kabaka Daliyo nabwo ne busaanawo, ne busikira obwakabaka obulala obwakulembera omusajja omulwanyi namige ayitibwa Alexander Omukulu, Alexander the Great oba Alexander Omukulu. Omuvubuka oyo namige yawamba ensi, ejjeeri lyawamba ensi yonna ne ligifuga, ejjeeri ne lisaanyawo obwakabaka bw'Abameedi n'Abapaasi, nabwo ne bufuga obusibe bwakabaka obwokusatu okumala ekiseera. Ekiseera ne kituuka nabwo ne busaanyizibwawo obwakabaka obulala nga kyekikomo, olubuto n'ekiwato n'ebisambi eby'ekikomo, nga y'ensolo ey'okusatu mu Danyeri essula y'omusanvu. Kifaananyi kya Nebukadduneeza mu Danyeri essula y'okubiri kyekiwato n'olubuto n'ebisambi eby'ekikomo. Bwe bwali obwakabaka bwa Alexander the Great, obwakabaka bw'Abagreki oba Abayonaani, bwafuga ensi yonna mu kiseera ekyo. Then ne butwala ebbanga, ekiseera ne kituuka nabwo ne busaanyizibwawo obwakabaka obulala obupya, nga n'obwakabaka obulala obupya obwasaanyaawo obw'Abayonaani, Abagreki, obwatandikibwa Alexander the Great bwali obwakabaka bw'Abaroma. Era tugambibwa nti obwakabaka bw'Abaroma bwatandika emyaka 705 nga Mukama waffe Yesu tannazaalibwa. Bwatandikibwa abasajja abalongo babiri, Remus ne Remuras. Remus nani? Ne Remuras. Mwava Roma. Obwakabaka bwa Roma obwo ne bufuga okuva ku myaka 705 Mukama waffe Yesu tannazaalibwa. Ate ne bugenda mu maaso emyaka 4 Mukama waffe Yesu ng'amaze okuzaalibwa. Amakulu gaakyo bwafuga emyaka 110. Bwafuga emyaka 115. Kati nga Mukama waffe Yesu amaze okuzaalibwa, obwakabaka bwa Roma nga bwe bufuga ensi yonna, nga bwayise emyaka 4 nabwo ne buzikirizibwa Ababarbarian n'Abavando. Naye Bayibuli etulaga okutuuka ku nkomerero obwakabaka obugenda okufuga ensi bugenda kubeera bwa mirundi 4. Four empires. Kyofulaba kati obwakabaka buno bwa Roma wadde nga bwasaanawo, Bayibuli kyeyogerako mu ssula 13, ensolo eyafumitibwa ekiwundu ekyokufa n'etafa n'ebannamu, bulina okubeerawo okutuusa Mukama waffe Yesu bw'alikomawo. Kyofulaba obwakabaka bwa Roma obwakabaka obusembayo obugenda okufuga ensi. Kyofulaba okuva mu Ssematalo owookubiri tulaba nti wafuutuseewo abasajja ab'amaanyi n'enkola zaabwe z'obwannakyemalira okufuga ensi, naye buli mulundi ne balemererwa. Mu Ssematalo owookubiri Hitler n'enkola ye ey'obwannakyemalira eyitibwa Nazism yagezaako okufuga ensi yonna, naye n'alemererwa. Majeege ne gakubwa n'awangulibwa.
bw'amala okuwangulibwa Abajapaani ne batwala omukisa ogwo ne bagamba kati naffe katweyambisa omukisa guno okuwamba ensi. Era mu bwangu nnyo ne bakwata Asia, ne bakwata Philippines, ne bakwata Singapore, ne bakwata Buyindi, ne bakwata China, ne bakwata amawanga mangi, era ne balumba America. Pearl Harbor bakuba empingu ya America, eggye ery'omu mazzi ery'omu America ne balikuba. America nefiirwa abajaasi ab'empingu ab'oku mazzi abalwanira ku mazzi abaasoba mu 2024, nefiirwa emmeeri ennwanyi eziwerera ddala. Era ekyo kye kyawaliriza America okusitula ennyonyi ennwanyi n'egenda essuula bombu eya atomic namuzisa eyasooka ku bibuga Hiroshima ne Nagasaki. Era ekyo kye kyaleeta olutalo okukomekerera. Ekyo kye kyalemesa Japan okuwamba ensi. Kyofuna bw'olaba nti waliwo bannakyemalira nga tutandika ku Hitler n'oluvannyuma tulaba Abajapaani bagezaako okutwala ensi, bajuze ekifo ekyo ebbanga eryo Abaloma lye baalekawo. Naye Bayibuli tegambanga nti be balifuga ensi, naye tulaga nti Obwakabaka obusembayo kigenda kubakyuma ye Roma, naye ng'atabukuddwamu naki n'ebbumba mu Bugere 10. Ebyo byonna byawandiikibwa bituukirira. Baganda bange ekindesiza ebigambo bino bassebo ne bannyabo, ekindesiza ebigambo bino kubanga bigambo ebyawandiikibwa mu Bayibuli. Okwongera okubawa obujulizi n'okubamatiza nti tewali Katonda kye yayogera ekirigwa butaka. Okwongera okubamatiza nti newankubadde akatonyeze newankubadde akasaze ebyawandiikibwa mu kitabo kino bannabbi Katonda be yayogerera mu bannabbi, tewali na kimu kiriggwawo ekiritalituukirizibwa. Okwongera okubakakasa nti Mukama waffe Yesu yagamba nti eggulu n'ensi biriggwawo, naye ekigambo kyange ategeeza ebyawandiikibwa mu Bayibuli tebiriggwawo okutuusa byonna ebimala okutuukirira. Era okubakakasa Katonda kyayogera mu kubala essula ya 23:19 ti Katonda si muntu okulimba newankubadde omwana w'omuntu okwejjusa, agambe n'okukikola n'akikola, ayogedde n'okukituukiriza n'akituukiriza. Kyofuna Katonda talimba, Katonda atuukiriza buli kye yayogera. Awala agamba nti Katonda amaanyi ga Isirayiri talimba so teyejjusa kubanga si muntu, buli kyayogera akituukiriza. Era agamba mu Isaaya 55:11 nti bwe kityo bwe kinaabanga ekigambo kyange ekivudde mu kamwa kange, tekiridda gye ndi nga kyereere, naye kirikola ekyo kye nkitumiridde okukola, era kiriraba omukisa mu ekyo kye nkitumiridde. N'olwekyo ab'emikwano, Bayibuli kigambo kya Katonda. Events made clear by prophecy, ebijja bibaawo bitutangazibwa obunnabbi bwa Bayibuli. Buli kyolaba ebintu byonna ebigenda mu maaso mu nsi olwaleero, ebintu byonna ebigenda mu maaso mu nsi olwaleero, mu by'obufuzi, mu byenfuna, mu by'abantu, byonna byawandiikibwa mu kitabo kino, era byonna bituukirira nga Mukama Katonda bwe yayogera. Kyofuna ab'emikwano, right now tulaba nga Hitler nga yeeyambisa obwannakyemalira, endowooza ye obwannakyemalira eyitibwa Nazism, nga begasse wamu ne Mussolini, nga Mussolini ye ali wansi w'enkola y'obwannakyemalira, endowooza y'obwannakyemalira eyogerwako nga fascism. Bagezaako okuwamba ensi bagifuke naye tekyatuukirira kubanga Katonda tagambanga nti Hitler yagenda okufuga ensi oba Germany, yagamba kyuma mu Bugere 10 nga kitabukuddwa wamu n'ebbumba, ye Roma nga yetabudde n'abantu bonna ab'omu nsi, y'ensolo yafumitibwa ekiwundu ekyokufa Roma n'etafa n'ebannamu, nga bwe tuziraba mu Danieli essula y'omusanvu, ensolo ezo ennya, ey'okuna eyo era yeeyogerwako mu Kubikkuliro 13 ey'emitwe 7 yafumitibwa ekiwundu ekyokufa n'etafa n'ebannamu, ye Roma. Roma bwe bwakabaka obusembayo bugenda okufuga ensi. Roma bwe bwakabaka obusembayo Mukama waffe Yesu bw'alisanga nga bufuga ensi ng'akomyewo okuteeka wano ku nsi obufuzi bwe obw'emyaka 1000.
bwe bwakabaka bwalisaanyaawo si bwa Hitler ne Mussolini, si bwa China Emperor Hirohito, ate si bwa bakomunisiti. Kyofulaba ne communism yagezaako kutwala ensi naye neeremererwa. 19 wakati wa 88 ne 9 December communism mu nsi yonna naggwamu amaanyi. Kubanga Bible tena wegambira nti communism yalifuga ensi yonna, naye tugamba Roma. Then mulabye abasiraamu bannalukalala nga bakulemberwa musajja atayja ntamwa ayitibwa Osama bin Laden. Wansi w'endowooza y'ebyobufuzi eyeesiganiza ku Qur'ani eyitibwa Al-Qaeda. Bagezaako kuwamba ensi naye nabo ne bagwa butaka. Era tulaba ne mu kiseera kino COVID ono kirowoozebwa era kikkirizibwa kaakano ti ebadde China ng'egezaako okuwamba ensi. Kyofulaba emabega wa COVID ono ng'oggyako ekyokuba nti amawulire gonna gatulaga n'abakulembeze b'ensi nti kabadde kakodyo ka China kugezaako okuwamba ensi. N'ate mu ngeri endala tulaba UN, kibiina ky'amawanga amagatte, kati ensi zonna zizinira ku ntole za kibiina ky'amawanga amagatte. Kyofulaba ekibuuzo kiri nti ani oyo yeeyambisa kibiina ky'amawanga amagatte okuwa ebiragiro mu nsi yonna ku bikwatagana ne COVID? Wati tulaba ekibiina ky'amawanga amagatte kikola ku byobulamu kyekiwomya omutwe mu nsonga zino, naye okusinza ku Bayibuli omwetegereze nnyo, twandibanga tutandise okuyingira mu katundu akasembayo akayingiza ensi mu bwakabaka bwa Roma obugenda okufuga ensi yonna. Kubanga kati tulaba ensi eweebwa ebiragiro ekibiina ky'amawanga amagatte. Ensi eweebwa ebiragiro ekibiina ky'amawanga amagatte bonna ne bagunda. Era omukulembeze agaana okugondera ebiragiro ebiweereddwa bamubeera bubi nnyo nga bw'olaba Magufuli ow'e Tanzania bwe baamuli obubi ennyo. Nga bw'olaba omukulembeze wa Seychelles bwe yavumbula eddagala okuva mu miti gyabwe erigambibwa nti lyali livumira COVID ne bamubeera bubi nnyo era okukafaana nga bamusirisiza. Kyofulaba ani oyo ali emabega w'obuyinza obwo bwonna. Kyofulaba ab'emikwano kwolekedde gavumenti ensi yonna baye Roma. Wadde mulaba kibiina ky'amawanga amagatte kateni gye bakozesa okwesiikiriza, naye Roma mu mpolampola ensi gyagenda okwejjuukiriza nga Roma yeewa ebiragiro yeefuga. Ensi yonna kati bamaze okugiyingiza mu kutya. Kyofulaba naye ffe abatya Katonda, ffe abasembeza Yesu okubeera omulokozi waffe, Mukama waffe Yesu yebasibwe, essuubi lyaffe lyonna liri mu kudda kwa Mukama waffe Yesu. Essuubi lyaffe liri mu kudda kwani? Kwa Mukama waffe Yesu. Ffe tetulindirira nsolo eyafumitibwa ekirungo ekyokufa n'etafa n'ebannamu bwakabaka bwa Roma obusembayo. Tetulindirira mukulembeze oyo omu, kubanga buli bwakabaka bwera n'omukulembeze awa ebiragiro. Ffe oyo si gwe tulindiridde. Bayibuli emwogerako nga ensolo eyafumitibwa ekiwundu ekyokufa n'etafa n'ebannamu. Bayibuli eyogera ku bwakabaka obwo nga ekyuma obugere 10 obw'ekifaananyi kya Nebukadduneeza nga bukoleddwa kyuma n'ebbumba. Era obwakabaka obwo mu ssula 17 ekitabo ky'okubikkulwa bwogerwako nga omukazi omwenzi ow'ekitalo ng'atudde ku nsolo. Ensolo eyo nga bwe bwakabaka bwa Roma obusembayo kutuuliddwako omukazi nga n'omukazi oyo ye mwenzi ow'ekitalo. Era mu kubikkula ssula 18 obwakabaka obwo buyitibwa ekyama Babuloni. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Tufulaba ab'emikwano COVID nga tukyatunuulidde China kuba nti gye bwatandikira olw'ebigendererwa byabwe. Tunuulira kati ate ekigenda mu maaso. Amawanga gongera kugalibwa buli lukya.
gasumululwako katono ne gaddamu ne gaggalubwa ne gasumululwako katono ne gaddamu ne gaggalubwa. N'olwekyo ekiseera kye tulimu kye kiseera omugole wa Kristo, abawala bali abataana embeerera abalina amafuta okusituka, kye kiseera okulaba okukola kwa Katonda okusembayo. Yes, tuli mu kiseera mwe tugenda okulabira okukola kwa Katonda okusembayo. God is the last move among the Gentiles. Tuli mu kiseera mwe tugenda okulabira okukola kwa Katonda okusembayo mu baamawanga, ng'omugole tetunnagibwawo kusinkana Mukama waffe Yesu mbere. Ensi etteeka okulaba amaanyi ga Katonda geetalabangako. Okuyitira mu mugole wa Kristo ye kkanisa ey'amazima ezzeeyo ku kigambo nga Pawulo, Petero n'abatume bwe baakibuulira. Kyofuna baba emikwano, ebino byonna byonna bunnabbi bwa Bayibuli butuukirira. Tujja kukyongerako obaolyawo enkya, naye kaakati katwongere okukwata ku nsonga y'okukkiriza Mukama waffe Yesu yebazibe. Ebyo byonna bikakasa Bayibuli, ebyo twayogeddeko jjo bikakasa Bayibuli. Tulaba Bayibuli bye yayogera ebiribeerawo mu nnaku ez'enkomerero byonna bimaze okutuukirira. Kubanga Mukama waffe Yesu yeerayirira n'agamba eggulu n'ensi biriggwaawo, naye ekigambo kyange tekiriggwaawo okutuusa byonna bimala okutuukirira. Buli kye yayogera ekiribeerawo mu nnaku ez'enkomerero tukiraba. Kati tulaba control, obufuzi, obuyinza obuva awantu abamu kati obuwa ebiragiro eri amawanga gonna ag'ensi, eri bapulezidenti b'ensi ku bikwatagana ne COVID. Ensi yonna nevunnama. Bwe bagamba muggalewo baggalawo, bwe bagamba teri ensalo muzisibe bazisiba, ebisaawo mubisibe babisiba, tewali bantu kuva mu Uganda genda mu nsi ndala nga baggalawo. Bannange tuli mu kiseera ekyo otunaalabira obwakabaka obwo nga bwe bufuga nga tewali atunda newankubadde agula, okuggyako ng'avunnamira ensolo eyo n'agisinza, okuggyako ng'agondera ensolo eyo. Kyofulaba ebyo byonna byawandiikibwa ebiraga nti okudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo tekuli wala. Okudda kwa Mukama waffe Yesu tekuli wala. Ebyo byonna okutuukira kw'ebyo ebyawandiikibwa kutulaga ti Bayibuli ntuufu, ti era Bayibuli kigambo kya Katonda, ti era Bayibuli tuyinza okugyesigamako, era Bayibuli tuyinza okugikkiririzaamu, ti Bayibuli yeesigika. Kati Bayibuli lwe lwazi olugumu olutanyenyezebwa, kubanga Katonda buli kye yayogera yeerayirira yekka, ti okukituukiriza n'akituukiriza. Mu Bebbalaniya essula y'omukaaga buli Katonda kye yayogera, kubanga tewali amusinga bukulu, yeerayirira yekka. Kiri mu Bebbalaniya, nzijukiranga mu ssula y'omukaaga, okutaba mu ssula y'omukaaga kiri awo mu Bebbalaniya. Bwe yamala okwogera ebigambo bino, kubanga tewali Katonda mulala amusinga bukulu. Tewali Katonda mulala asinga Katonda waffe bukulu. Katonda wa Bayibuli ye Katonda w'abakatonda. Haleluya. Katonda wa Bayibuli ye Mukama ow'abakama. Haleluya. Katonda wa Bayibuli ye Kabaka w'abakabaka. Katonda wa Bayibuli ye Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Katonda wa Bayibuli ye Katonda ajjuza eggulu n'ensi, era ajjuza eggulu n'ensi ali buli wantu. Katonda wa Bayibuli ye Katonda alina amagezi n'okumanya n'okutegeera kwonna. Ye Katonda ataliiko kkomo, tewali amwenkana, tewali amusinga, tewali amufaanana. Olaba buli kye yayogera ge mazima. Oyo ye Katonda ateeka okutufuga, oyo ye Kabaka waffe gwe tulina okuvunnamira, oyo gwe tulina okusinza. N'olwekyo buli kye yayogera kiri muno mu Bayibuli. N'olwekyo tobuusabuusa kiri mu Bayibuli, tobuusabuusa kiri mu byawandiikibwa bitukuvu, kigambo kya Katonda ekiwandiike. N'olwekyo buli kye yawandiika wano, buli kye yayogera wano nekiwandiikibwa kikyo. Buli kye yagamba nti alikikola agenda kukikola. Kati mu ddakiika 2, mu ddakiika ngameka 2, katwogere ku kukkiriza. Agamba bwanti, agamba nti tusomye nga Mukama waffe Yesu agamba kitaawe w'omwana. Mukama waffe Yesu agamba kitaawe w'omwana eyali azze gy'ali nga ayagala okuwonyezebwa kw'omwana we. Kyofulaba awo njagala mwetegereze, yajja ng'omuzadde yenna omulungi. Omwana we bw'alwala tatuula butuuzi, anoonya
okuwonyezebwa kw'omwana amutwala mu malwaliro agezaako buli kimu abamu bategera okugenda mu basamize nga banoonya bulamu bwa mwana. Waliwo enjawulo wakati w'okuba nti oyagala okuwonyezebwa kw'omwana wo oba okuwonyezebwako n'okuba waliwo enjawulo nti oyagala okuwonyezebwako oba okuwonyezebwa kw'omwana wo oba okw'omwagalwawo n'okuba nti olina okukkiriza kw'okuwonyezebwa kw'omwana wo oba omwagalwawo oba okuwonyezebwako. Waliwo enjawulo nene. Bangi buli muntu yenna omulamu bw'alwala ayagala okuwonyezebwa. Ayagala okuwonyezebwa. Ne bw'alwaza oba mwana oba mukyala ayagala awone. Yensonga ki tugenda mu malwaliro? Yensonga bangi bajja eri abasumba naddala amalwaliro nga galemereddwa. Yensonga bangi bagenda mu basamize kubanga baagala okuwonyezebwa. Naye Katonda okukolera ekintu kyonna oba kuwonyezebwa oba kusumulwa kuva mu maanyi g'amizimu oba kuva mu bwavu okuwa omukisa n'ogaggawala oba kuwa mirembe n'essanyu kuwa obufumbo obulungi kyonna kye weetaaga agamba mujje gye ndi mwenna abakooye n'abazitobereddwa bw'atyo bagamba mujje gye ndi atuyita. Buli kyetaago kyonna ky'olina Katonda we yakutonda kitaawe omulungi ow'omuggulu akuyita. Wano ku nsi tobayeteekawo wekka. Katonda oyo eyakutonda akuyita nti mujje gye ndi. Essula 11 Matayo mujje gye ndi mwenna abakooye n'abazitobereddwa nange n'abawummuza. Mulabire ku nze mwetikke ekikoliko kyange kubanga kyangu n'emitima gyammwe ginaafuna ekiwummulo. Bw'ogenda mu Isaaya 45:22 era atuyita agamba mutunuulire nze mwe mwenna enkomerero z'ensi. Atuyita mutunuulire nze mwe mwenna enkomerero z'ensi mulokolebwe. Tikuba nze Mukama so tewali mulala. Katonda atuyita okumutunuulira. Oba olina kansa agambye mutunuulire nze mwe mwenna enkomerero z'ensi. Oba olina salasemia oba olina sikosero oba olina TB oba oli mugumba oba ofaamu mbuto oba oli mulema oba oli muzibe w'amaaso oba oli kasiru oba oli mu bwavu wakolumirwa bakusiraanya walogebwa oli kobeere mu mbeera ki ekutawaanya kobeere mu buzibu bwenkana butya agambye mutunuulire nze. Isaaya 45:22 mwe mwenna enkomerero z'ensi mulokolebwe tikubanga nze Mukama era nze mulokozi so tewali mulala era nze Katonda so tewali mulala. Tofuna batukowoola okumutunuulira asobola okutugonjoolera ebizibu byaffe. Katonda ky'ekyokuddamu eri ebizibu byaffe. God is the answer to all our troubles and problems. Katonda ky'ekyokuddamu eri ebizibu byaffe byonna. Katonda ky'ekyokuddamu eri ebitutawaanya byonna. Katonda ky'ekyokuddamu eri endwadde eri ebizibu by'enfuna eri ebizibu mu mawanga. Katonda ky'ekyokuddamu era Katonda bw'omugalira ebweru tosuubirayo kuyambibwa mu ngeri yonna. Tofuna batuyita mujje gye ndi mwenna abakooye n'abazitobereddwa nange n'abawummuza. Matayo 10. Isaaya 45 n'agamba mutunuulire nze mwe mwenna enkomerero z'ensi mulokolebwe tikubanga nze Mukama era nze mulokozi era nze Katonda so tewali mulala awamu nange. Then bw'ajja mu Baebulaniya Essula 11:6 n'agamba buli ajja eri Katonda olw'ensonga yonna oba ya bulokozi oba ya kusanyibwa bibi oba ya kulongosebwa kuva mu mize mibi butamiivu bwenzi bugwagwa n'ebyo byonna ebikutawaanya agambe nti buli ajja eri Katonda oba ya ojja lwa bulwadde oba yayagala Katonda akubatize n'Omwoyo Omutukuvu tolina mwami oyagala mwami agamba buli ajja eri Katonda olw'ensonga yonna. Oba ozerwa mwami ozerwa mukyala oli mufumbo tolina baana okooye obwavu oyagala mulimu tolina mulimu agambe nti buli ajja eri Katonda kimugwanira okukkiriza nti Katonda waali era Katonda ye mugabi w'empeera eri abamunoonya. Tofulaba ekisooka kyonna bw'ojja eri Katonda kkiriza nti waali
kkiriza nti Katonda oyo gye nzize waali wannamaddala, ye Katonda omulamu, ye muyinza w'ebintu byonna, Katonda atalemererwa, Katonda owannamaddala waali. Mukama waffe Yesu yazuukira, Mukama waffe Yesu mulamu, awulira okusaba, addamu okusaba, akyakola nga bwe yakolanga edda, ti era kyenzigiridde agenda kukimpa. Kyekyo kyagamba nti buli ajja eri Katonda kimugwanidde okukkiriza nti Katonda waali. Ekisooka ekyokubiri, ti era Katonda ye mugabi w'empeera eri abamunoonya. Agenda kuwa empeera, amakulu gakyo agenda kukolera ekyojjiridde. Oba ojjiridde kuwonyezebwa agenda kuwonya, oba ojjiridde kuweebwa mukisa agenda kuwa mukisa, oba ojjiridde bulokozi, kusonyiyibwa, kutukuzibwa, kugibwako omusango, okubatizibwa Mwoyo Mutukuvu, byanfuna bibi, weetaaga amaka, weetaaga baana, weetaaga musajja, weetaaga mukyala, kyonna ky'oba ojjiridde. Katonda wannamaddala, Katonda wannamaddala yeetaaga okuwa buli kye weetaaga, naye kisookoteeko okujja ng'okkiriza nti waali, era ye mugabi w'empeera eri abamunoonya. Kyofulaba kyavudde agamba mu Makko, agamba omwana omuzadde eyali ayagala okuwonyezebwako omwana we, amugamba nti byonna, nti obanga okkiriza, obanga nnyinza, bw'osoma agamba obanga nnyinza, ebigambo ebyo bikomekerezebwa n'akabonero ak'okwewuunya. Soma mu Bayibuli y'Oluganda, bikomekerezebwa n'akabonero ak'okwewuunya. Mukama waffe Yesu yeewuunya. Kyobanga nnyinza, n'alyoka amuddamu n'amugamba byonna biyinzika eri akkiriza. Lwaki? Kubanga kitaawe w'omwana ono, newankubadde yali ayagala okuwonyezebwako omwana we, naye yali si mukakafu nti Yesu ayinza okuwonya omwana. Yali si mumativu nti Mukama waffe Yesu asobola okuwonya omwana. Yali takakasa, yali si mumativu, yali takikkiriza. Yesu lwaki yamugamba ti emirundi mingi obulwadde buno bwava mu buto nga bumusuula mu mazzi ne mu muliro okumutta, naye obanga oyinza otusaasire otuyambe. Mukama waffe Yesu n'amubuuza obanga nnyinza n'okwewuunya. Omusajja n'ategeera ensobi ye. Mukama waffe Yesu amugamba obanga nnyinza, kubanga mu bigambo bye omusajja ng'asaba okuwonyezebwa omwana we yagamba Yesu obanga oyinza otusaasire otuyambe. Mukama waffe Yesu n'amugamba obanga nnyinza, tegeera kino, ebintu byonna biyinzika eri akkiriza. Omusajja n'ategeera ensobi y'amangu n'embiro ne yeenenya, n'agamba nzikiriza onsaasire olw'obutakkiriza bwange. Nzikiriza onsaasire olw'obutakkiriza bwange. Haleluya. Taata w'omwana n'agamba Mukama waffe Yesu kati nzikiriza. Nga bw'ogambye nti byonna biyinzika eri akkiriza, Mukama sikyalina kubuusabuusa, sikyalina kubuusabuusa n'akatono, sikyalina kubuusabuusa n'akatono, kubanga Mukama waffe Yesu ogambye nti byonna biyinzika eri akkiriza. Musajja n'agamba nzikiriza, nzikiriza. Bw'agamba nti nzikiriza onsaasire obutakkiriza bwange, Mukama waffe Yesu n'alyoka alagira dayimooni gwe atayogera nkulagira muveeko, muvubuka n'agwa wansi. Dayimooni eyo eyamulimu n'ekaaba nnyo, n'emutaagulataagula nnyo ng'ali wansi awo, akaaba n'okumutaagula n'emutaagulataagula nnyo, oluvannyuma n'emuta. Muvubuka n'asirika n'abeera ng'afudde, n'abaaliwo ne balowooza nti afudde. Mukama waffe Yesu n'amukwata ku mukono n'amusitula n'amuddiza kitaawe, ng'awonyezeddwa asumuluddwa. Dayimooni eyo yatandikira mu buto, yemusuula mu muliro, yemusuula mu mazzi okumutta. Naye funa kino nti Mukama waffe Yesu taliiko kye yakola okutuusa nga kitaawe w'omwana agambye nti nzikiriza onsaasire
obutakkiriza abange. I believe. Have mercy on me for my unbelief. Onsaasire nzikiriza. Nzikiriza nti oyinza okuwonya omwana. Onsaasire obutakkiriza abange. Okutuusa ng'ayatudde okukkiriza mu Yesu. Okutuusa mu kitaawe w'omwana ono nga akitegedde nti Yesu tewali kimulema. Tewali muzimu guyinza kuyimira mu maaso ge. Tewali ndwadde eyinza kuyimira mu maaso ge. Ayinza byonna. Abisobola byonna. Nti era agenda kukinkolera nzikiriza. Okutuusa omusajja nga yeenenyiza obutakkiriza. Onsaasire olw'obutakkiriza bwange. Nzikiriza. Nzikiriza kaakano nzikiriza. Sikyabuusabuusa nti obanga oyinza. Mukama nzikiriza nti oyinza. Onsaasire obutakkiriza bwange kati nzikiriza nti oyinza okugoba omuzimu guno. Oyinza okuwonya omwana wange. Oyinza okunnyamba. Mukama waffe Yesu kuba yali amugambye nti ebintu byonna biyinzika ebyakkiriza. Kyova mukwano gwange, toli mu bukyamu, toli mu kifo kikyamu bw'oba oyagala okuwonyezebwa. Kobeere mu mbeera ki Katonda teyakutonda kuba mulema. Katonda teyakutonda kutambulira ku miggo, kutambulira mu kagaali k'abalema. Teyakutonda kugwa nsimbu, teyakutonda kugwa nsimbu, teyakutonda kuba mugumba, teyakutonda kuva mu mbuto, teyakutonda kuba mulwadde. Endwadde zaava eri Setaani, zajja lwa kibi. Omuntu nga tannayonoona lubereberye Essula esooka ey'okubiri n'eyokusatu tewaali ndwadde. Yesu lubereberye Essula esooka ey'okubiri n'eyokusatu ng'omuntu tannayonoona tewaali ndwadde. Tewaali mizimu kukuba bantu. Naye endwadde zajja lwa kibi. Naye amawulire amalungi ge tulina okuva mu Bayibuli eno Mukama waffe Yesu bwe yagamba nti tuwedde ku musaalaba yawangula ekibi. Ekibi kanaaluzaalawo endwadde. Mukama waffe Yesu bwe yagamba nti kiwedde yakiwangula. Ekibi yakiwangula. N'olwekyo endwadde zaava ku kibi n'ebikolimo n'ebibonyobonyo byonna n'emizimu egikuba abantu tegikyalina bwe giyima kutunyigiriza. Bwe yawangula ekibi Mukama waffe Yesu yawangula n'endwadde. N'olwekyo kati Mukama ayagala ogambe kimu, onsaasire obutakkiriza bwange. Ayi Mukama Katonda nzikiriza. Onsaasire obutakkiriza bwange. Ayi Mukama nzikiriza. Okutuusa kitaawe w'omwana nga yeenenyeza obutakkiriza bwe. Okutuusa nga yatudde nti nzikiriza. Onsaasire obutakkiriza bwange. Mukama waffe Yesu talina kye yamukolera. Ne leero Katonda taliiko kyayinza kukolera. Taliiko kyayinza kunkolera wadde atulaba nti tuli balwadde. Okutuusa nga twatudde twenenyeza obutakkiriza. Nga tuggyeewo obutakkiriza. Ne tukaabira waggulu nti ayi Mukama nzikiriza. Onsaasire obutakkiriza bwange. Kubanga agambye nti ebintu byonna biyinzika eri akkiriza. Tufuluma watali kukkiriza Katonda taliiko kyayinza kukola. Matayo essula 13 okuva ku lunyiriri lwa 5 Mukama waffe Yesu gye bamuzaala teyakolerayo kyamagero kyonna. Bayibuli egamba nti teyakolerayo kyamagero kyonna. Mukama waffe Yesu Katonda mu mubiri bwe yali wano ku nsi mu kitundu gye bamuzaala, ku kyalo gye bamuzaala, teyakolerayo awali abazadde be ne bannyina ne baganda be. Teyakolerayo kyamagero kyonna olw'obutakkiriza bwabwe. Bayibuli eyongera netutangaza ku nsonga eyo mu Makka essula y'omukaaga. Tiyateeka emikono ku balwadde batono n'abawonya. So teyakolerayo kyamagero kyonna. Essula y'omukaaga ekitabo kya Makka okuva ku lunyiriri lw'okubiri okutuuka ku lw'omunaana. Teyakolerayo kyamagero kyonna olw'obutakkiriza bwabwe. Kyofuluma watali kukkiriza tetuyinza kusiimibwa Katonda. Kubanga okukkiriza ko mu Katonda n'okkiriza nti Katonda asobola okukola kye yasuubiza okukola. Katonda agenda kukola kye yagamba kyagenda okukola. Ekyo kyaba ndi kye yagamba mu kigambo kye. Kubanga Katonda kye yayogera tukijjawa mu kigambo kye. Katonda kye yayogera tekiva mu birooto na kwolesebwa na bunnabbi na kuvunula nnimi, naye kiva mu kigambo kye. Buli kyonna ky'oyagala Katonda yakuwa ekisuubizo mu kigambo kye.
tofulaba olina okukkiriza nti katonda asobola okukola kye yasuubiza. Katonda agenda kukola buli kyakola kye yasuubiza. Buli kye yasuubiza katonda agenda kikola. Olina okukikkiriza nga tonnalaba mukono gwe. Bw'otakikkiriza talina kyayinza kuyamba. Ne bw'onoogenda mu basumba bameka ne bakusabira ne bakuwa ebidomola by'amazzi ne bakufukako amafuta ekidomola kiramba ne bakunyookeza ne bakukuba empi abamu balinyagako embuto ne babakuba amateke, njagala nkutegeeza omala biseera. Katonda teyatugamba nti tulina kwesigama ku mazzi. Agamba kigambo ki? Kasita okkiriza ekigambo kye si mazzi. Tofulaba ekigambo kya Katonda kiri wano. Awatali kukikkiriza tolina kyogenda kufuna. Yesu yakola ebyamagero luli emyaka 12 egiyise, naye yabikoleranga bakkiriza bokka. Ne mu Makka 16 agamba nti obubonero buno bunagenda n'abo abakkiriza erinnya lyange banaagoba emizimu, banaassa emikono ku balwadde banaawona. Era bwe tugenda mu maaso agamba nti nno okukkiriza kujja n'okuwulira ekigambo kya Katonda nga kye kino. Yasaba lwaki omulimu gwange ng'omubuulizi n'omulimu gw'ababuulizi wonna okubaleetera Katonda kye yayogera mu kigambo kye. Ku bulokozi tubaleetera Katonda kye yayogera, ku kusonyiyibwa tubaleetera Katonda kye yayogera, ku kugibwako omusango tubaleetera Katonda kye yayogera, ku kutukuzibwa tubaleetera Katonda kye yayogera, ku kubatizibwa Mwoyo Mutukuvu tubaleetera Katonda kye yayogera, ku kuzaalibwa omulundi ogwokubiri tubaleetera Katonda kye yayogera, ku byamagero, ku kuwonyezebwa, ku kusumulwa okuva amaanyi g'emizimu, ku bulamu obutaggwaawo, ku kudda kwa Mukama waffe Yesu okwokubiri, eriyo embaga ey'obugole tubaleetera Katonda kye yayogera, ku bufuzi ow'emyaka 1000